Walio nanzeo. Nari nanzi kumari mkola. Mwana wuyanga mba nachia. Nangawa na mazika ni kwa tuwa mwana. Na mtu sanga kumikuwa lelewaka. Niwa mkevela. Masawa wa mkevela ni wanga mba chitufu mwana ya kozechi. Ya mkozi seza. Na ye ya msezechi. Kaina buwada wa ya msezechi. Na ye kwa te in the case. Kwa te mpeke zinawele mwa. Zinaga zuwedeo. Agambe wanti yakozizo mwana we nefengaba kulembeze tu mu kimito kibanga kito ne kibanga sikito kusaba police kulomu nobwayo ne nevayo nga omusajja mu Uganda kubanga tufunye ebizibu bingi nnyo ku bakyala baffe okugenda bewaka kitufu si tufunye ebizibu bingi nnyo ku bakyala baffe simanyi oba bakyala obukambo babugyewa tusibako ebintu ng'ebyo Mukazi wa yaka lukwa wana na wanga inyati yaka lukutuwa lewa kawo. Bati luko seji nitu echo. Echo gamba ya kuto mwana. Mewa kuso yuti iwa mituwa. Kusema polisi kukwana yuwa liru. Egezeko nyo kukwete gereza. Nuso ngezo ziba jirita kukulisi nti. Ono ya kuto mwana we. Kusema polisi ndilu kukunizu kuingia u. Wango lupanyo wanga nukuteka magomela. Atene chizuka na situa chiko zikitu. Hili ya lima zokufa. Wakusiri mkomera.
olumune bintu bibera mazo genda lugena mukulaba mazo bintu saba government beno mukono gwechuma nadala abasajja tutulugunzibwa nnyo tulaba bantu abasajja situfiridwa ako ne hata abachara bafirwa ako nnyo abasajja nako tuva tweta gatufirwe ko bana tuli bantu waje bizwe bisinga kuba ibyamanyi mu government tuli abasajja atenga kutubayo kulonya sengizi ya bija abantu agama wimba gatuzimba gaba gafu achara tubalika wako kutubia tufafa gani nsi na hii numalu kumunya sengizu numalu kumunya ula mungu chusi ato mchana nangalo ukuli ya molu so tuga ambati ni chango lido kumuganda hafe polisi ya na polisi ya nsanji bali mkuno njereza kumusango kukwato mwana obaji tuita aggravated defilement mufuti futi omwana wa miaka 8 omusibe ali mu kadukulu kafe eri nsanji ye wadindi swaib mvuzi wa taxi au kustegia amini kupaki ya natete chiga mwanti omwana ono wa miaka 8 ali step daughter we bamu ali step daughter we amadde amukozesa mungeri ya okumutuza mu mbuga ya stand mwana mwalolo mwana ono mwana ono twa mutwala mbasao abakugu ngamukebera ne basanga nti omwana bamukozesako kato kunonyereza kwafe guwende file riredde uli chindu chona chetwaga ga exhibit statements byona twamaze okubikola etuteka mu file tumaze okuweereza omwana wa government asome atuwa magezi asome file eyo atuwa magezi ngeri gye tutekwa kutambuza ku ensonga ze tulinda bulinzi amagezi okuva eri omuwabu wa government twagala kukubiriza bazadde naddala